za fona ko lwalero kale anakiwulira no wulira kinaddirira kinava mu yebiraka mwebase ng'owulika nga akyali ewaka bakunoonya poliisi oyogera ne baba kabina ku Beat Information tabuli ky'omuzika ekisinga waweereza message mukwano weeyagala kuzuula waliwo olina omukazi gwendi naye omwagalidde ebbanga ki tugenda kuweza mwaka ekkata mwagenze ebindi mingi kati obuzibu buli ku ki obuzibu kifu kiri nti obuzibu Wange nze kennyini wakoze ki musajja wattu waliwo omukazi gwe nali nkolagana naye dda n'omuddiramu oyajja yategeera nti njagala ono atandika okama n'amugulako omukwano atandika omuweza message kati ono ye yali tamumanyi kati yakukyaye anti njagala okumanya ngambo yankyaya ngambo yawedde ngamba etisova yayombyeyombye mukaawe naye tuwogera naye angamba weemeni feni ziri kibi kikali mbatejawanyo balinawo omusajja omulala njagala kyasimanyi mwakyawaganye ddi letwakyawaganye nti no anti kati ye kati kyo nkyogera lwakuba ye kuba kati ye yakitadde wiiki ewedde wiiki ewedde obeerawa nze ndigayaza ate ye abeera Kasangati akola akola alwakirabeka omukazi n'omuwasa omukazi njamwagala njagala muwasa naye baba yekyanga ejjako ali complicated nga bw'okiwulira naye kaakati wiiki mwaba kyankalanye wiiki ewedde osuubira nti no wiiki eno alina okuba nga yafunye dda omusajja no otyamu jasigala kumanya munda munye muli era alinamu kyogamba nti osuubira okuba nti ayinza okuba nti abadde akulina naye ng'alinayo omulala olaba nti kisoboka soboka osobola baterayo omukono ddala kata akyali kityayo mwana gyensonga lwaki mulemerako amanya naye tewagamba nze John Bosco ye bamuyita Zabia waluganda Wange sebo gyebale sebo kasebo nawe gyebale bamuyita Jingo Nyugunya sebo mukama wange ogaye mwekyayo eddi last week yangambye last week sebo kyavudde kuba nti oli yasindika message nga zisindikira ono bawogera anti ngamba ono yategedde nti yategedde nti omukwana oba yategedde nti wali mwali mwagalana yategedde nti twali twagalana kale tamunyiziza kuba nti wali oyagala oli yategedde yamanyi nti twagalana wange oli amuweereza messages ng'amulaga nti mukyali mu kintu yes naye nga wasembadde okulaba omukyalo oyo omukadde tukola naye nenvaayo omukulu jinga adamu ono bambi mwagala anti kituufu kinti omwagala naye kale buzibu tulina saawa zino mwakekyawa naye twogera mwogera bulungi mwogera yogera bulungi naye yaŋŋambye ngambwe yakitadde tusigale bamukwano kati mbuuza bubuuza ono omukyalo gwe omubba kwani yalina amalejje edda yali yalekawo yaliko omufumbo n'akibuukamu namusana ng'agamba ali awo gwa n'omubaka embaka nekekeramu kubanga esimu ebeera nnyo bize ate njagadde okumanya jayo omufumbo yali azayo abaana anaye abaana yabalekayo ali nabo so oli taata w'abaana omukadde aweza school fees bwe bano abasajja bazaala ne balekaawo ne babalabiririra so omusajja yayita aweza school fees mpozi ekyo mmanyi nti abwana badde aweza school fees tomanyiza okuba azeeyo naye nedda naawe ne bw'aba aziweereza eri abalina ejjoogo nga bamanyi we balina okukwata ate n'okugjayo wabazeeyo ekyo omukazi abawo najja ewange abazze mu kulaba abaana b'ekiro banaye agasajja gajooga era alina kukyala kiro bwe buli waba bizi ajje ku Sunday
bambi kakati gwe ngula okukola omukazi ekyangidde ddala oba olaba nti asaagamuko kibeere kibeerawo abadde atera n'akomawo ate okwekyala n'agenda n'akomawo nga sikulimbi naye omuntu akifakyusa naye namala n'entereera bwe wamufuna namala n'entereera kati gw'olinayo abaana nange ninayo abaana bange babiri kati maama w'abaana abo yoyo yabakyankalanya ate ekiseera yagala nnyo kati we yategera ninjagala kati n'ayagala abiremese yasanganyiza ebbanga lyonna naye gwe ex omumanyi ex mulaba edduka tayagala kulaba mu mirembe tayagala peace tayagala mirembe gino I don't want a peace omukyalo oyo gyakolera akola ngaani mukyalo oyo ali omu ku bamanagers ndowooza njagala yasi kumanya munda muli ayinamu omuntu omulala ayogera erinnya eddala oba nze wesirikire katulabe ekyokukola naffe bwe naamukwasaganya munaayogerezaganya kubanga ayinza okukyankala n'ate ayinza okunyigira nenyigira ddala olinayo omuntu gw'amanyi z'abamanyi abagonda lwange amanyiiko ye brada wange omu amanyi okusisitawo yenna oba antiwo talina anti gw'amanyi naye nga omugambako nti olinayo anti yenna tabyogerangako kale oli muki ndi musaamiya oli musaamiya omukyala muki mukyala musoga naye twogera oluganda bulungi mukosa luganda ekitegeeza Hello. Maama gyebale Kale mukwano nawe gyebale kale nnyabo nze bampita anti Sise nga ndi anti wa Balasa kwano gigenda bulungi ekibuga kiri kitya nkuba mwagifunye eno etonnya buli lunaku bambi nkaakati ekinkubiza mwanange nkimanyi tonsisinkanangako era tommanyi naye ensonga munnange yazze mu maaso gange ya mwana Balasa ng'akaaba ayemulugunya mbu yakusobya naye asaba kwetonda nga era asaba nti kyonna bwe wabanga eriyo kye yakukola ng'oba kyakunyiiza ku mutima akusaba yeetonde gy'oli ayagala omuddiremu kubanga ye mukwano gwakwagala nnyo onkuwulira munange mukwano munnange nansaba nanneegayirira nti maama nyamba maama onjogerereko ne mukwano gwange kati ng'ayagala kuwulira kiva gy'oli nze mubuulire munange anze mbeera Jinja ndi muto wa maama Balasa kati aba mpita maama naye nga nze amaka gange gali Jinja ndi musomesa olaba mukwano bitulungi ebibadde wakati wange ne Balasa always nga nkitano kigenda ng'akugamba sorry n'okita n'omuvinga ono n'ebigenda maaso kasubire yabigambye bulungi era y'ensonga lwaki nze nsazeewo nkukubire nga njagala kuwulira sayidiyo ensonga abeera ziddingana leero bwakugamba sorry era one time a week singa bbiri neera naddamu n'akola ekintu kyekimu bannange kati ng'ensobeye tekyakola makulu kyokka nga si bw'atyo bwe yakuzibwa kulimba soyiye tekyakola makulu nebiba nga tebikyakuyamba nekifuuka habit nga ye soyiye gyasi olimu yakyogera gyesi okuba abalaba ovuddeko opanguli kusema yagala gamba esoli akane osobole okusita naye nga tamini nga soyiye biseera bingi ntudde ne Balasa netuula netwogera nengezako ebimu bimulaga naye nga ye abibuusa amaaso ng'akyakola kintu kye kimu ekyo yes leero nagamba nsonyiwa sigenda kuddamu kukola kino sigenda kuddamu kukola kino n'osirikawo n'omunyigiramu ennaku n'omala n'okita ne muddamu ne mwogera kakati ku mulundi guno bw'obuzibu bwavudde ku ki kuba nze njagala mbasisinkane mwembi babiri ndowooza kijja kubeera nga kyekisinga naye nga ye bambi omwagala ngaomuntu naye munaye byakola tebisanyusa mutima
I think Minamo was stressed in those. Among the people who know the carers, now no incredible Sagalo, and no station is a no chileka. Katia Balasa. Kakati ndowooza kisaanye okukolebwa okutegekayo olunaku tusesenkane. Agenda kugamba sorry, agenda kugamba sigenda biddamu. Ate amalabiddemu. Ate era amalabiddemu n'akusuubiza n'asobola ngaawe n'agamba this time around just give me one more last chance like this. Last chance ndeeza n'akaziba emirundi oba ena. N'agamba just give me one last chance. Kati ye yasembyeko kukubira kodi. I called him today morning nemugamba good morning. Bambi era ng'omuntu afa ku munne. Nemugamba just good morning, just mbadde nkucheckinga call fine. Abadde atidde nnyo nti yakusobezza nnyina akunyiiza. Namumugira era ndi munyiivu naye. Ku luno kiki kye yakoze? Teyangayenze mu depth yangambye bugambi yanyiziza mukwano gwe. Agira yeerowooza. Amuzinga obulamu bwe nga bw'ayagala. Abukozesa ekintu ekira kati lindako mwana wange bwe tuteese temusobola kuddingana. Nga tena ndiyagadde nenkusisinkanako waakiri nenkulabako mwana wange. Naye kale kati nze ngenda kumubuulirira nti the next time lwasobodde okubeerako n'omuntu respecting ekigambo kye awulirize bulungi. Bw'oba osobodde okuddamu n'oyogera naye mugambe in this world mulimu abamu abayingira mu relationship nga they are ready. Naye nga nkitegeeza ekigambo kyange. Yes. Nga nange nina ebimu bye neerekereza just okuuma that vow that I'd made to him. Omugamba you'll be one and you'll always be one. Next time bw'aba ayingira into a relationship akitegeeze kituufu. Alina kuyingira nga maybe agamba maybe kangezeeko oba this one will work out for me. Bw'aba akyali mu byagezesaako abaana b'abantu abalekewa. Kale mwana wange neeyanziza okwogerako naawe Mukama akuume. Madamu ani? Anti Sise. Omusomesa. Government lwakitompa mulimu bannange. Abantu bamwe abatulugunya abantu balekerawo okutulugunya abantu. Kyangu nnyo okugyamu information mu muntu nga bw'ojja. Omuntu bulungi nnyo. Mujje mu njala. Ukitegeera bane mumpa omulimu. Anyway. Mujiwulidde ebyagala kyentegedde olwaleero nti mulimu abakyala n'abayangira mu mukwano ng'ali serious kyayagala akimanyi ng'akoye okutagala kale uyo omukyala yasola obufumbo bwe ndowooza ng'akoye omusajja oli engeri ng'atagala n'afuna omuvubuka omulala n'alowooza nti anaategeera ate n'amubuulirirawo straight nze kyenjagala kye kino ate omuvubuka n'alaga nti omukazi amwagala naye ate tateredde muto nnyo mu bwongo akyali musajja akyali musajja kale mu busajja ofuka omwami. Okay, zefe mude olunaku olwaleero twagamba si bali ku simu ali ku line tubuli ensonga mujogerako kyo muvuka muwulidde omukyala muwulidde ali kubona ni kumuwa amagezi akadde kano kennyini biti kwendi mukwano ane anti Sise webale omulimu ogukola kinga gavumenti ekuwa omulimu oba obasobola mutali gwakujja mu bantu njala naye bambi mu butuufu kasa balavudde bali naye ngako omusajja tategeera oyo naye yamukola ebimunyiiza nze faizo mu buto bamunani yanziza fai kubiti fama ambasada wa Big Talent Pato mtusayinza kuuliza nali mama kabina njasooka mwebaze era nze nsaba busabya aba St. Lawrence University mama kabina bamuwa omulimu ebyaddala musomesa naye kyenteesa musajja munnange alina ekigambo kyayogedde nange nekinkwatako n'agamba oba toli serious tozanyira ku baana b'abantu ekyamazima waba alina byayagala obuli omukazi amwagala nga ye omuntu akijja ku mutima anaga akakkane yerese buno obumpwa kimpwanki bambi abeere ng'awuliriza omukazi bambi soli yagitegeeza ebyaddala omukazi w'amaanyi mbaagala nnyo abalungi mwe balekuweereza nze ambasada wa Big Talent Pato.
Obiti Farmer. Banange nze muwadde of Uganda Lord Councillor. Kyamazima kino kibere kyakuyiga eri abasajja bonna. Mwami Balaza ategere kyayagala. Owulira kaddemu kamwagala naye yo olaba atabala noono ate nagezaako kwona alabika ayinayo n'abalala batatulye. So Mwami Balaza weesootinge kaddemu kajja kuddiramu ate ne anti wo wuuyo mwekwateko mugenda kwogerezeganya nze muwadde of Uganda. Kale mudaffe. Anti sise. Omanyi Omusoga awedde emirimu. Ayobye Oluganda. Sambagala ku 9 mu 6 FM ekintu buli ky'omuziki.